apa bantu apa suku zaman mufuri yang jauh apa bantu natete deva chengera bulenga buai saya tega makubu kuna sura kumakubu ngapa bantu wana mchisengi hawa suku zao kwa tafaru kunsubu kachidi dokubate ganga makubu nga wafambia lokulete mbao na abala gida wasasule nsimbia mituwala na nga yei towe chitongule chevide cha NFA hawa suku zwa genzo ukulawa ngembela yokuwa baiba kese nga mtali rama kezi nga waita mkuku vile simu nga wamu gamba ngeba gendo msa sule nsimbi ilo tu sene wamu kwata nga bamaze okukizuula nti mufere bakwata kusanga ngo tisembawo nga abesonsako tinze ndwa environment yo koze bwote obawo musoro tosasuje musoro kumalawo batokoze bwote kibamba amara kujja ku seriza yagala ekibari kizana kuvira mu abantu obubenja kube motoka za abantu bubinyo ngagenda sike motoka kizo kuvira mu abantu motoka ogenda okutta abantu yansanga buseka nga ntisembawo zali kumawo kakati nanyimiriza nangamba ze ndi wane fe winzo cho kutike mawo ne mugamba ni dei papula bye bawo ninovo olukso olukirizo okutambu ze ntine dabi kibi kin kutwala leta mitwala 5 wano bichi ne bagane mugamba ze sente sizilina mwali mu aba police babiri ne bajjane bangama tive mu motoka yange yembawo tule muyiye ne mugamba ti moto kagenda jidemu somola kuleka mali yange wali oluvanyuma atwaliddwa ku polisi ena tete era balabya musasi waffe natandika okwevera abamu ku basuubuzi nga bakulembeddwa mu ssentebe wabwe John Serunjoji banyonyodde engeri omumpe embono gyazza bali akulamu era ne bategeeza nti abadde atera okutambula n'omugemera wala okubatiisatiisa obulungi osiwe ena tete Muzima Moses ategeeza nga bagenda okwongera okunoonyereza ku musango guno omusango gubenga gugenda mu mbuga z'amateeka mu kkooti gwe gumusinga ajja kugenda mu komera mu ngeri y'emu poliisi y'entinda mu Kampala erika abasajja 11 beekutte abateeberezebwa okubba ebintu by'abasuubuzi mu kibangirizi ky'abannamakolero basangiddwa n'ebipimo bya KCCA byakasasiro obuuma obukozesebwa mu fayiro fibira z'emmotoka wilubaro nebidala akulira polisi y'entinda Taban Swaibu anyonyola engeri gye bakuttemu abampembi bano in our due course of operations we managed to recover all this. This is a new box five. We managed to recover all this. These are new oil filters. These are KCCA garbage collecting materials. Wakati mbi okwerinda ebadde binywezeddwa bayingiziddwa mu kaduukulu ka poliisi nga bamu bwe bakweka obwenyi ate abasirikale abakulira ze poliisi mu Kampala basomeseddwa ku ngeri gy'okukolagana n'omuntu wa bulijjo mu musomo ogubadde ku ssomero lya KCCA Kamwokya nga gukoleddwa Wakale Ahamadi omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo ku poliisi ya Kira Road yannyonnyodde ekigendererwa eky'omusomo guno kwe kulaba nti abantu baffe aba OC station na OC post bakolagana babera n'enkolagana ennungi wakati w'abantu baabwe be bakulembera n'abantu ba bulijjo oluvannyuma abasirikale bafulumye ne batuula mu bibinja okulaba be basomeseddwa abikutte.